Ebijambiya okulumba ekyalo kyabwe mu kiro ekikeesezza olwaleero ne babatematema ssaako n'okukuulita n'ebintu eby'omu mayumba. Terefayina weetuukidde ku kyalo kino ng'abatuuze bali mu bweraliikirivu olw'abatamanya ngamba bano okuzingako ekyalo mu budde obwa kafyu ekibaleetedde okulowooza nti enkola y'ebijambiya yaliddamu. Abasajja nga 8 nga bakutte obutooki nga bamulisa bali kutte ebijambiya batusaba ssente ne bagamba ejjambiya ogintemawo omutwe nengwa bwenti wansi ningaddayo mangu weebake. Kigambibwa amaka agasukka mu 6 galumbiddwa abazigu bano era abatuuze abasimatuse balunyumya nga lutabaalo. Ngezezaako balwanyisa n'ettawuwo ne basooka banteeka wansi ne banyiga bantadde amaviivi eno sayidi eno viivi n'eno viivi. Ababbi era nange nabuuseeyo bubuusi nagenda okugulawo bwenti kubanga bino etaali bali balaga bulungi. Bambala obukookolo ne beesiiga weesiiga oba oyiro kubanga ogezaako nze nagezaako mukwata naye ng'aseerera. Bano basabye omukulembeze w'eggwanga General Tibuhaburwa Museveni okuggyawo omuggalo kibasobozese okukuuma ekyalo kyabwe. Abatuuze mu kitundu kino bakukulumidde poliisi ssaako amagye agaateekebwa mu kyalo kino olw'obutakola kimala nga obumenyi bw'amateeka bugenda mu maaso. Jjajja Museveni nabaziza eri mu Kyengera twebaka ssaawa 2 nga watugamba ssaawa 1 abasirikale batambula batuyamba ki? Abantu babakuba, abantu babakwata ne bagamba mbu kafyu kafyu. Ffe ennaku ezo ku lwa 25 baali bakuterwa kuba nti nali mukyala mukulu. Nva kusaba ovaawa ssaawa zino ovaawa gwe tuyinza okukwata bagenda kumpisaamu embooko. Ssentebe w'ekitundu Ssalongo Amuli Wagaba ng'ali wamu ne kansala Tomusange Ssebuggwawo ekizibu bakitadde ku b'ebyokwerinda abazze mu kuligita abantu emigoba nte ssaako n'okubasaba ensimbi ewutatadde mu budde obwa kafyu. Ekyalo kyaffe kino Nabaziza kwe kuli dipo y'abasirikale egabira town council yonna. Tulina police post, Nabaziza police post. Tuli mu kiseera kya kafyu tetukyakuuma ffe kuba amagye tulina ne poliisi bwe batukuuma naye ate ffe tusinga okubonaabona ffe tugomezebwa. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Lubuko Weyesigire akakasizza obulumbaganyi buno kyokka akakasizza ng'okunoonyereza okutandise ku nsonga eno okuzuula ki kyennyini ekyabaddewo. Kigambibwa okusinza ku balabyeko n'agaabwe nti bano baana bato bali mu myaka 15 16 era be bagambye okuba nti beeyongedde mu bulumbaganyi. Guno si gwe mulundi ogusoose ng'abatemu balumba ebyalo eby'enjawulo mu ggwanga ne batematema abantu era emirundi mingi bazze basuubiza okudda okubatema era ne bakomawo ne bakikola ekirese ng'abantu bawuniikiridde mu ggwanga omuli n'ebitongole eby'ebyokwerinda. Embeera bw'etuba eri tewomya.